yagamba makulu g'ebigambo be ti wa inna allaha la yahfadhu ad-dawla wa inna allaha la yahfadhu ad-dawlata allah asobola okukuuma ensi oba kiyite kyalo oba district li ajili rajulin wahid olw'omusajja omu aruwa weyategeeza alladhi yabudu llaha asinza allah tabaraka wataala allah naamukuumirako ensi ekyalo kyonna nakirekera emirembe lwaki olw'oyo omuntu akyalimu omukkiriza ali mu nsi muno ayakkiriza allah ayina tawhid eyayawula allah tabaraka wataala ng'amusinza nga bw'ayagala atamugattako asinza ensinza entuufu omukkiriza omu wabbeeyi n'okusinza n'okusinga ennyumba ya allah tabaraka wataala kaaba kyenabagambye nga ntandika nti omuzikiti we gubeera nga mulungi ate olowooza otya ku bali mu muzikiti munda kati okukakasa nti abali mu muzikiti munda bakulu nnyo babbeeyi n'okusinga omuzikiti tebasinga na mizikiti gino gya bulijjo omukkiriza omu asinga ne kaaba kaaba yennyumba gye twolekera nga tusaala kyekibula ky'abasiraamu omukkiriza omu bwoti munnatawhidi nga si mushiriku azitowa okusinga ennyumba ya allah kaaba tula nti wabbe ibuni umar radiallahu anhuma yali yetoola kaaba n'agamba ma aadhamuki ng'oli munene nnyo kaaba gwe n'agamba ma ashirafuki ng'oli wakitiibwa nnyo gwe kaaba bwe yamala n'agamba wallahi ndayira allah la zawaalu lkaaba okuvaawo kwa kaaba n'evaawo ahwanun inda allah min mauti lmumin kiweufu nnyo ewa allah okusinga okufiirwa omukkiriza omu omukkiriza omu bwati omukkiriza omu okufa abdullah ibn umar agamba ati si kaaba eveewo bagikube ku ttaka abasiraamu babe nga tebakyayina kaaba we boolekera boogere boogezi nti baali boolekeraawo kaaba ati si evaawo naye ate omukkiriza omu n'atakola ki n'atavaawo kati yo kiyaasa era eyinza okulema abantu bangi mu mitwe gyabwe nga teyingiramu kubanga ebyaffe byakusoma si byakuyiiya mulimu ebijja mu magezi mulimu ebitajjaamu kati olw'okuba ebyaffe ebimu byabwino bw'oleeta kiyaasi ng'eyo yali abantu ebalema n'ebazunza naka naye omukkirizo gweomanyi kibaita kaaba gwe sekanyanza omanyi kaaba kaaba ogitegeera ozanyira ku kaaba si ibrahimu inna awala baiti wudia linnasi lallahi bibakkatan mubaraka naayiwa bwino wa idh bawana li ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay gwe ennyumba gyozanyirako okutta obusirimu abantu batta abantu wano 50 mundi gumu batta bibiri batta bisatu gwe nogamba omuntu omukaaba eveewo kati mu magezi ge tekijjaamu kubanga ye ebintu abipimira ku magezi ge tabipimira ku nususu ashariiya tabipimira ku bwino obw'amateeka ag'obusiraamu endaba ezifaanagana ku bwerusi ezirema abantu okugatta ngaalaba tekigattika tekisoboka naye abategeera allah tabaraka wataala beebintu babigatta ne balaba nga byangu nga saidi buni musayib omusajja bwe yamubuuza saidi buni musayib oba musayab abamu bamuyita yalaba omusajja ng'asaala oluvannyuma lwa rakaatai lfajiri yasalira akabiri zetusaala nga tetunasaala fajiri budde tawhid gwabadde naye nolwekyo baganda bange abasiraamu ekigambo ky'okusoma eddiini kyekimu ku byebbeeyi bye tulina okukuŋŋaana nga wano bwe tukuŋŋaanya okusoma eddiini kyekimu ku byebbeeyi bye tulina nze ate ekisinga okunsanyusa buli lwe ŋŋenda okusomesa mu ddalasa nga zino ejjo nabadde rakaayi luli olwaggwa nali mbadde masindi olwala lwabadde nabadde lubiriizi abadde lubiriizi eyo namiru umma eyo wala mu ŋŋendo zenakatambula ekikyasinga okuba ewala uganda lubiriizi allahu akbar
neze bibisingo kunsanyusa buli lwentu ka mu madarasa ngagano kwe kulaba nga abavubuka bebasingamu ako kabonero kalungi eri obusiraamu ako kabonero akalaga nti eddiini ekula ako kabonero akalaga nti eddiini ekyagenda mu maaso ako kabonero akalaga nti abavubuka bwe banaasoma tebagenda kubatomeza ate era nabatomeza oli ajja kujja n'ekitambala kye akyesuulire ateekeko gaalubini ngeza Ssekaburayimu naye nga bamulaba abamuga wadde otaddeko gaalubini naye gwe tukulaba gwe eddiini gy'ogitwala si yeeyo eddiini yaffe ogitwala walala gwe bajja kumulaba mangu ng'abavuga supiidi naye wadde otaddeko gaalubindi naye akawuuka pira otula kakuzungako kati kekakwogeza ebigambo ebimu gwe musajja gwe tebajja kukkiriza bana abatudde ne basoma eddiini bwe bati naye batatuula kusoma oli ajja kujja wano asome aya agikyuse agiteeke ku kyayagala asome hadiisi agikyuse agiteeke ku kyayagala edda bamuzeeyi abaali baliwo baali tebasobola kusoma hadiisi na ayati naye kati tutinaba abavubuka abasobola dde okusoma aya ne hadiisi naye nabiwunzikira mupiraawo na kusinza ntaana na kubeera ku ntaana kuyimbirayo na kubeera eyo kuyimba kusoma butabo nga asoma hadisi ne aya ninga biwunzika abizeeri kati bwe nobeera tosoma eddiini ogenda kubeera nga owedde onjogere ennyangu oba owedde naye buli lwe mutuula bwe muti ne musoma Allah tabaraka wa taala buli lw'onoomwewa ng'oyagala mazima Allah ajja gakulaga naye buli lw'onoobeera eddiini yo nga togyewadde nga toyagala mazima gw'oli redi okuwuliriza ono noono Allah tabaraka wa taala naye ajja kuleka okwata eyo gy'okutte buli yenna anaajeemera omubaka sallallahu alaihi wasallama wayattabi ghaira sabiri lmuminiina n'agoberera ekkuba eritaali lya basahaba lye baaliko nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaat masira Allah ga naffe tugenda kumwongerayo eyo gy'akutte kasita okwata enkola ne baga basahaba bannabbi baakola bwe bati okuva ku nabbi waabwe ate gwe n'owulira mu buseeka agamba bw'ati olw'okuba alina ekitambaala kiva wano waggulu ne kituuka wansi alina akalaadi kabbidi ya promakisa katuuka ku ttaka asika ati nga kakkangakanga n'olowooza mbwe ali ku kituufu obulala bwesiba ne kuno ziringa yirizi bayisiba yirizi ku mikono ne babeera mu bantu okutiisatiisa eddiini si ya tafaawulu kwekoza tuba okwata akalaadi akanene akatuuka ku ttaka n'okira ekirembe ekituuka ku ttaka n'osiba gundi ne bulago n'oteekamu akalaadi ne ku mikono n'oteekamu akalaadi nti gwe munnaddiini oba ofera oferera mu ddiini abantu obabuzeebuzi bakutende osomesa eno osika n'akalaadi nze mbalaba ng'akutta omuzinda leero asomesa ate ne bwasika n'akalaadi kati oba akola kyeki kuba tosobola kukola bibiri mulundi gumu naye akutta omuzindaalo era asika n'akalaadi abuzeebuze ddala abantu nti ono mola ono waliyi wa Allah abapakisa bamita mola n'abayindi nti mola si waliyi just tafaul yeekoza asobole okufunawo abaana wanabbira eddiini yaffe si yakwekoza eddiini yaffe si ya abantu aboonoona eddiini mubegendereze badde ba Allah tabaraka wataala omusomo gwaffe gugamba gutya aina kaana khaufu assalafi okutya kwabaakulembera kwali luddawa aina kaana khaufu assalafi okutya kwabaasooka abaatukulembera mu nsi muno okubeeramu okutya kwabwe kwali kuki buli muntu ali wona alina kyatya ojja kusiŋŋaana omuntu ng'okutya kwe obweraliikirivu bwe bwonna buli mu kuba ntalina nnyumba wasula era agamba nti bannange nga nze nkaddiye ne ntuuka ku gina emyaka naye nga siina kayumba n'abeera ntya mu nsi oyo okutya kwe kwonna kuli kuki ku nnyumba agamba ennyumba kufuna wasula abanoonya obufumbo okutya kwabwe kuli mu kunoonya bufumbo agamba nga nkuliridde naye sinaba kufumbirwa kitegeeza okutya kwe kwonna kwonna kuli mu ki kuli mu kunoonya musajja waliwo abalala ng'okutya kwe kwonna kuli mu kunoonya mwami anoonya mwami ola anoonya mukyala wakuwasa nga mweraliikirivu waliwo abalala ng'okutya kwabwe kwonna kwonna okusinga okubeera okw'ebbeeyi ku maali bwamala okufuna essente okweraliikirira kwe kwonna kuli ku maali
era asala amagezi gonna agasoboka okulaba ng'emmaali teggwawo ne bwe kibeera kimweraksa butasaala n'ekibeera kyetaagisa kubeera nga asula atunudde nga teyeebase kasita emmaali eba nga tegenze okweraliikirira kwe konna konna kuli ku mmaali. Abalala baana osingana omuntu nga tannaba kuzaala okweraliikirira kwe konna konna kuli ku mwana. Nze nnaava ntya mu nsi muno nga tizadde ku mwana, nnaava ntya ku nsi nga sireseewo musika. Okutya kwe konna konna kuli ku mwana n'ebirala bingi abantu bye beeraliikirira. Emirimu, atannafuna mulimu yeeraliikirira mulimu, tayina mulimu mweraliikirivu okutya okubeera nti anaafa atya nga tayina mulimu, n'ebirala bingi ebyeraliikiriza abantu. Naye okutya kw'abalongoofu abaatukulembera kwali ludda wa? Okutya kw'abalongoofu abaatukulembera kwali ku ki? Kanu yakhafuna, baalinga batya min kulli ma yufsidu addiina, baali batya nnyo ekintu kyonna ekiyinza okwonoona eddiini ye. Olaba okutya kw'abalongoofu bwe kwali? Kwali kuyimiridde ku kyonna ekyonoona ki? Eddiini. Bwekyo ky'oba owandiika. Okutya kw'abaatukulembera bonna kwali kw'ekyo kyonna ekyonoona eddiini. Bonna, kubanga eddiini bw'ekufaako byonna biba tolina ky'ofunye. Eddiini n'ekufaako obufi bw'eti byonna, obulamu bw'owangadde ku nsi, abakyala be wawasa, abaana be wazaala, byonna biba byakufa busa. Tulaba Allah tabaraka wa taala bwe yayogera ku balongoofu nti mu dduwa zaabwe bagamba rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Ayi Allah, tuwe mu baana baffe n'abakyala baffe abagenda otusanyusa, abagenda otutebenkeza amaaso gaffe olw'eddiini gye bakola, olw'obukkiriza. Kyobala Ibn Qayyim rahimahullah yagamba mweyo aya baasaba Allah abaweesha ekinaabayambako okukola eddiini. Ibn Qayyim yagamba kyekigambo twakisoma mu Fathul Majid mu kitabu Tawhid, baasaba Allah ekinaabayambako mu baana baabwe n'abakyala baabwe okusigala nga bakola eddiini, kubanga buli kyonna ekyonoona eddiini kyekiba kikufiiriza obulamu. Wama abaana ne ssente, Allah yagamba wama amwalukum wala auladukum billati tuqaribukum indana zulfa, abaana bammwe n'emmaali yammwe si bye bibawa okubeera ab'okumwanjo wa Allah. Ekyokulabirako ekisooka ky'obuwandiika, Ibrahimu alayhi salatu wassalam, khawfu Ibrahimu, okutya kwa Allah kwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam ku kyonna ekiyinza okwonoona eddiini. Ibrahimu alayhi salatu wassalam yayina okutya okw'enjawulo ku buli kyonna ekiyinza okwonoona eddiini ye, awamu n'okuba nti yali nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala bw'aba amwogerako agamba Qur'ani eruwa Sheikh Ibrahim Qur'ani eyo gikwataawo ombuulire aya eno gye ŋŋenda okubagamba kuba waliwo abawandiika. Ekyokulabirako ekisooka, nabbi Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala agamba wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, Ibrahimu yakikuutira abaana be ne Yaqubu n'akikuutira abaana be nga bagamba batya inna allaha astafa lakum ddiina, bannange Allah yabalondera, yabaawulira, yabawa amakula ag'eddiini y'obusiraamu. Ekyo kyakulabirako ekisooka, Ibrahimu yalina okutya okw'enjawulo n'akuutira abaana be olukuutiro olw'enjawulo okusigala nga eddiini yaabwe tekoze ki?
tefude teyononese kumange dini bwe yononeka obo wedde Allah gamba wawaswa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub Ibrahimu yachikutira abana be ne Yaqub ngana yenge namuleta ngabagamba batya inna Allah astafa lakumuddina banange Allah yabalondira al istifa huwa al ijtiba kwe kwaule ekino kifula chanja ulo no kirondayo Allah yabalondira makula ge dine no busira fala tamutunna illa wa antum muslimun temufanga okujjako mufenga muki muri basira woloza rashi Ibrahim ne Yaqub abo banabbi ba Allah bali badde bafayoki bali badde beralikiraki obo kirabe abo banabbi ba Allah bali badde beralikiraki ne yagamba banange bana bange okufa kubatuke ko nga muri basira ebirabe nabi kuyiteko ne yofengo li musina aya kumeka سورة البقرة 132 آيات 10 أسات مبين مسورة البقرة بجولزي كو إبراهيم نغاتيسا نوكويدا ليكيدا وكفايو أبانا بديني تبابا مونغا أولا لا آية يوكبيري كو إبراهيم إبراهيم عليه الصلاة والسلام era ya saba Allah tabaraka wa taala ngagamba wajnubni wabaniya an na'buda al asnama wulira yo aya wandika aya yakumeka wajnubni wabaniya an na'buda al asnama iyo suratu baganaji kubya suratu Ibrahim aya ganaji tubulya sheikh 35 aya 5 asatu mutano wajnubuni ay Allah anta asa wabaniya nechi na bana bange anna'budu al-asnama tuleme kusinza machi masanamu ruachi ensonga lajogera rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi kumanga Allah masanamu rubali abalongo ebibbo byabalongo obulira bwabana gamba shekha kaneze kudobozi obulira bwabana okusamira rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas bibuzizza abantu banji rubale obulira okusamira bibuzizza abantu ki banji Ibrahim asaba yeye nyini Ibrahim wajnubuni wabaniya an na'buda al-asnama ay Allah anta asa nizadde nyange tuleme kusinza masanamu Ibrahim yali badde atyaki yali badde yalikiraki kubanga nabbi wa Allah munna tauhid yalwana obulamu bwe bonnanga alwanira tauhid abantu basinze Allah nera batya ayino kutya Allah anta asa nizadde nyange tuleme kusinza masanamu kubanga kusinza masanamu kuonona ki kuonona eddini nabi owokubiri nabi Yaqub nabi naye okutya kuli kukyonoona eddiini yange eyinza okufa wali we twatandikidde mu Bakara Allah agamba tabaraka wa taala am kuntum shuhada ekyokulabirako kuli ensonga nabi Yaqub kyekyokubiri bwe tulese abatukulembe olabenge gye batyanga ekyonoona eddiini asooka nabi Ibrahim owokubiri nabi ani Yaqub Allah tabaraka wa taala agamba am kuntum shuhada mwe mwaliwo idh hadara Yaqub al-maut mukisera Yaqub okufa okwamutuukako idh qala libanihi jukira we yagambira abaana be ma ta'buduna min ba'di mugenda kusinza akinga nvuddewo olaba okutyawe kuli abazadde bwe bayita abaana baabwe ng'obulwadde bumuli bubi abamu batandikira ku byapa baana bange nina ebyapa 83 baana bange akataka k'ejjini temukala gajjaliranga oluwanyi luli lwe twakyusa mulwananga ne mukuuka n'ejjembe ettaka lyaffe ne batalibba oluwanyi lusigale eno addamu ebyo baana bange gundi atuwalanye emyaka gyonna mulwananga empalana eyo n'esigalawo
omuzadde akuutira abaana gundi yandoga yantusiza ku kino banne gundi yangobesa ku mulimu gundi yangobesa ku mulimu banne ne wenfanga kino te bali ku bintu bya dunia ne Yakubu yatudde agamba abaana be baana bange mugenda kusinza ki nga nvuddewo ne Yakubu omumanyi Yakubu gwe bayita Isirairu yaboka nti ya banu Isirairu mubufunze Yakubu yavaamu Abaisirairi era abaana babasinga bonna baali bannabbi Yusufu oyo Yakubu yamuzaala amakulu ayise bannabbi ate baabuuza mugenda kusinza ki nga nvuddewo bwekyo kijja amagezi go bw'osingana omuntu nga munnaddiini asomeseza nnyo eddiini abeera yeewaana n'okwewaana allah yansaasira bahufaazu ninaaba kalake kali akasembayo kalinamu ejjuzu nga munaana era ejjana nenema gwani yaga nti bahafizu bebawa ejjana bahufaazu bebawa ejjana era ejjana nenema ngalaba akimaze akajja akakubye ejjana nenemerawa alaba baj bahufaazu aba nekati akasemba kali mujjuzu munaana enenemerawa seka sikoze aukoze haji okoze ngane seka mgambo okoze mbunye mga uchari bubi wadde bahufaazu webali uli bubi Allah tagenda kubala ku mirimu gy'aba lisoko otereza akida ugenda kufuutya gwafa ugenda otya iyi yakubalira byakoze nahijja nakola hijja musanvu ayagundi erawo Allah alitandikirawo Allah gw'omuwawa atandikira Allah alitandikirawo Allah oyina kumuwa ntandikwa mpanji nti Allah ono ntandikira wano naye Yakub Allah gawawassa amkuntum shuhada mwe mwaliwo إذ حضر يعقوب الموت يعقوب بيتوكا كساوي يوكفا إذ قال لبنيه مكسيرا وشو يا غامبا بانا بي ما تعبدون من بعدي مجنكسين زاشينغام فدو دينيشي قالوا نعبد إلهك nimamga tugenda kusinza Allah utotya wa ilaha abaika ilaye Allah wabakitabo nibaba menya wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaq wa Yaquba taliwo naabudu ilahaka ilaha wa ilaha abaika Ibrahim وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا الله رياتا ونحن له مسلمون أهنا في تولي بسلا ورابا منيوزا تولي بسلا توتيا نيابا زاد ديبانجا بمبسا نيوكا وكلابا مومانا وي أمليس ماندوا وزيرينيا أكانا ماندوا زاسي ما كتباني كانجي أبا كورو بنبو غيرا كواكو أبا abakuru boogerera ku mwana w'osanyuka emmandwa nga zaanonda mwana oli musanyufu emmanda zonna abakulu baasimba mwana wange era bwe baba bamwetaaga emikolo gyonna tegitambula omukulu amala kujja osanyuka gw'omuzadde oli musanyufu okuba nti emmandwa z'ekika emizimu gyonna gyogerera ku mwana wo tolina kweraliikirira kwonna ng'omwana avuluuja avuyana emisambwa ng'okyalaba emmanda ziko ye mukongozi musabo ye mukongozi ye rubuga simanyi yakola ki yaweereza gwe balonda ku busika bwagaligaweesa yeyasikira aligaweesa n'oba musanyufu ng'omwana wasikidde aligaweesa oba tofudde oba ofudde oba ozikiridde oluzikirira sema zikirira essanyu olijjanga ogenda kufa naye bano baamukakasa ne bamugamba taata tofa totya teweeraliikirira tuli basira era tiyazzaako kigambo egambo baba boogedde bwe batyo alhamdulillah kati awo ndi mutebenkefu ategedde nti abaana basigadde basiraamu agenda kufaaleko abaana abasiraamu kubanga eddiini tegenda kwonooneka taib nabbi owokusatu tugambye Ibrahimu yasooka kyekyokulabirako ekisooka owookubiri Yakubu nabbi owokusatu ekyokulabirako ekyokusatu nabbi Yusufu Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalamu abasinga mwali musome ku kyafaayo kya Yusufu
Yusuf alayhi salatu wassalam yafuna buli kye weetaaga ndowooza omuntu mu nsi muno. Ekisookera ddala yafuna obwannabbi, ekyokubiri yafuna obwakabaka, ekyokusatu yafuna obugagga n'akuŋŋanya famire ye yonna n'agireeta e Misiri nga ye munene asembayo. Naye byonna yamala obifuna n'abimalayo. Omuntu bwe bamulaba ng'alina ebyo emmaali w'eri bulungi, ye mufuzi ayogera ekigambo ekiwulirwa, ate agamba ki? Buli omaga gundi yatuuka akajiya kakuba. Naye Yusufu alayhi salatu wassalaamu bwe yamala okumalayo ebyo byonna ng'akuze anaatera okufa, yayogera ekigambo kino n'agamba, rabbi kad ataitani min almulki, ayi Allah obufuzi obumpadde, waallamtani min ta'wili alahadith, n'onjigiriza n'okulootolola oba okuvvuunula ebirooto. Ayogera ebirungi Allah byamuwa nga naye abyekakasaako ddala abiina, ayi Allah obufuzi obumpadde n'okulootolola ebirooto wakimpa. Awo yali ategeeza bwannabbi Allah mu bwannabbi bwe yamuwa, yali amanyi okulootolola buli kirooto kyonna ky'oleeta. N'agamba waallamtani min ta'wili alahadith fatira assamawati wal ardi, ayi Allah gwe yabumba eggulu n'ensi, anta waliyi fi dduniya wal akhira, gwe mukama wange era gwe mukwano wange ku nsi ne ku nkomero. Naye Allah waliwo obwetaavu mwensigazza, nkyayinayo okutya. Wa nayogera okutya kwe kuli tawaffani muslima, ayi Allah nkusaba onzite nga ndi musiraamu. La ilaha illallah. Naye ebyo byonna ebirungi byayogedde gwe oba obifunye oba tomaze, ogaa n'okukaddiwa nzuni mukaddiya ate nkyetaaga ki? Emmaali ngifunye abaana baabo bwe bali bulude kalina weziri bwe mabaasi gali awo factory weziri. Allah karim, Allah karim, ng'oddyawo olinda kufa kwange, byonna ebintu nabimalayo dda, olinda kufa. Naye Yusufu oluvannyuma lw'okubimalayo byonna byonna yalaba ng'akyayinayo okutya we kuli, yeraliikirira si kulwamala kuli mauti ejja ne mujjamu omwoyo ng'eddiini yeefudde. N'agamba tawaffani musliman, ayi Allah nkusaba onzijulule nga ndi muki? Musinaamu. Wa alhiqni bisalihin, onsisinkanye n'abalongoofu, onteeke ne ku balongoofu bannange, minannabiyina wasiddiqina wasalihina minannabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wahasuna ulaika rafiqa. Atya nabbi wa Allah okweraliikira kweyo Yusufu kwali ku maali. Yusuf yali yalikira mali yenyi agambe rabbi kad ataitani min almulk wa lamtani min ta, Allah kuwa obufuzi natakuwa sente. Osinga n'abasajja abakulu abakaddi abafuzi oba bakabaka mu myaka gye 80 mu nga yeralikira ntebe ye, ng'okweralikira kwonna kuli ku ntebe, buli gwawulira ayinza okumujja mu ntebe amutya, tayagala ntebe ye egende, tayagala obwakabaka bwe bugende. Buli kyonna ekinyegenya entebe akiri mufane mugwawo n'entebe n'etegenda. Abantu bonna abanyegenya entebe babeera ku bunkenke, byogere kompola. Buli ntebe yenna asonga mu ntebe y'abakulu, olaba ne bwe ntebe ya kyalo basobola okugamba wayi ssentebe oyo mugende kompola, entebe y'ekyalo namwe mugende kompola, ffe tumanyi omusajja oyo abamu ne buba bwa imaamu kasoso nga mu ntebe ya imaamu, nakula osoma kutubo ziddingana, mwana ono yavaawa. Bazadde b'omwana ono be baluwa besize ekyennyo imaamu ng'avaamu ebigabo bitiisatiisa, bazadde b'omwana ono baluwa ayagala kukola ki? Omwana asonga mu ntebe y'obwa imaamu, tebaagala wadde asonga mu ntebe y'obwa imaamu. Oba yabwa mufti oba yabwa buli kifo kyonna abakirimu bali mu kwekala, bali mu kutya ntebe zaabwe, neyobwazinyi sekaga neyobwazinyi tegyesebu tesonge kamu omulaga kisonga moto yazina enjazina ssatu ng'ennyukuta ozitereeza nnyo mududu oziwanvuya nnyo oti mzee mezenyi nakwetegereza
kano mpozi katabani kani kano atani kila kubazadevo katabani kani kano kaka kwa itashimbele mbele seka tabaka itashimbele mbele seka yoruswai entebe abazi inabu na okutia kwa wikuli kuntebe zao tebagala zigende uwaka waka wabu tebagala bugende uwe rosi tebagala bugende uwe mpita gala bugende artisti yensefa ni guwao na yechifo chenga achisigaza ni wawa muhtasiba tagala chigende ni wawa mufti wamiru umu wamiru daula wamaniwa wamiru kukaria obani ilifobio nago vyo mani oba watwari oba kaldi obani ni wawa mugandi ya makosa ngona fanya makosa mingi sana wali bado vako seka makosa rusai rurunjo rurunjo kende ee masha gambe jerulise usumulo kumela mchifuni maga lakini weo nafanya makosa sana vao huko naga sija kuvao ngilala bateri ya longo sanga ye haku hundi ngo yonona nyo ngo kuno na kukuli kulevo nene nyo emi ntubita ambu dabu nji maulikum illa maara mzimba labida chitufu mzimba labida kwa chitufu uchilaba ya laba tulabida bitufu nenga wanu wanamanga tuu tulabida bifu otutomeza ngaganeta kati abantu kwela liki lako awe kono kusinga okwa amanyi kuliku bifu biyabu kati ye chifu ye Yusufu ya chifuna nagama rabbi kadi ataita ni minal mulki obufuzo obukoze echi obu mpati senti weli senti diriwo tu magamba ni senti diriwo senti weziri wa alamta ni mitawila hadithi nuba nabdi obu mpadi fatira samawati wal ardi anta waliyi fi dunya wal akhira tawafani musliman wa alhikni bisualihim ngebiruji vyo nabi funye na hiya saba okutiakwe kunawe kuli ngakuli kuchona echonona edini echinzo kumono nile edini ye wewali okutiakwe toibu orobu kurubu okumanti tuku umedini nokubante yononeka walidhalika nolwe nsongeyo fakadinada subhanahu wa ta'ala almu'minina wa wassahum an yaltazimu bihadha ad-din wa alla yamutuna illa ala hadha ad-din olwobukulu bw'okubanti eddiini ekuumibwa obutayononeka Allah kwa point ya kala Allah ya kuti la basiramu bonna obutafa okujja nga bagenze ne obusiramu ewe akuna huka wandike okumanya kuume dini kikuru okumanya kuume dini kikuru Allah yalagira abakiriza bonna yalagira abakiriza bonna obutafa okujja nga bafudde basiramu eddiini bagituuse ewe Allah tia kugamba tuuse sente janguna obugagga janguna obufuzi janguna abana atinga Allah anonyi akowola abakiriza iyo aya ndoza yakira Madina iyo musulatu ahzabi abamali mbaji somera buli lunaku yakira na Madina nga basajja balwanye ne bayita mu bizibu ne bayita mu ntalo bayina ebiwundu abamu amaaso gavuddemu abala mikono tebajina na amaguru ebyobugagga babireke Makka naye awamu n'ebyo byonna byonna bye bayitamu Allah yaddamu n'abakowola nabagamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun yali badda balika nakata obamala buli kintu kyonna bakimaze bakiina ate embeera liikirira kochi nagamba la naddamu n'abakowola nagamba mwabange mwabakkiriza mutya Allah mu butuufu mu bwennyini obw'okumutya temufanga okujjako mufenga muli ki nga mujemu lukukidda amateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala mufenga muli basilamu obusilamu bumu butuuse Allah tagama akutuusa kino mbu wono batulese baana wonoofanga tofunye sente wonoofanga takoze eki la Allah buyamanya nti basahaba be bannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bafunyemu okweraliikirira Allah era ebirimu enzikiriza Allah yabiyingiramu Allah subhanahu wa ta'ala nasa aya ngaddamu ekyo kyebaali balina okutya aya 17 paka aya 19 Allah yagamba
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله أبشر كتبقوانا إلا تبكرزوا كويرزا كل السابسيون كمزك تقوى الله ومك ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر كمانا نوبي جيني بواكوب جوز انتباتي بكاف ناغم بأولئك حبطت أعمالهم أبي مرم جابو جاسا زبوامو وفي النار هم خالدون نمو لدو بغين دا كبيرا مولو بيريلا الله نرى كنت أباشر كبيري كبير فو مباسي نغوكا الله كنا كبيرا كباسي نغوكا ناغم بإنما يعمر مساجد الله أبالا بيدي مزكت جاء الله أبالا كولي لاوي بتوفو أبالا وسافيسي من آمن بالله ببابكر زاني ولم يخشى إلا من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة يبين من زاوية الصلاة بكر زاء الله نونكم وأقام الصلاة يبين من زاوية الصلاة وآتوا الزكاة نبتلان الزكاة ولم يخشى إلا الله نبابي لنا تبين أشبت يا منصم نقول جاكاني الله فأسى أولئك أن يكونوا من المفلحين أو باقي عندك بلا بيوكو سيما الله نابك كنيا نابشرك ناقام أجعلتم سقاية الحاج ممفدي تشوكنيوي سبا حاج نوكبالا بيلا كبابو ووج نوكبالا زمزم وعمارة المسجد الحرام نوكبالا ملا بيلا ومزكتي قويمزيزو كمن آمن بالله واليوم الآخر انتبين زوكوين كانو منتوى كريزا الله نونا كورين كمير ملا وزابين زوكوين كانا اما كونو مشي كوني واكو لبين كانا وا ابرونجي بيتيا كنبغامبي انتو كوين مرزا من التوحيد ومو ما سوكين ويمرزا مابا انتو ngabashiriku bazuzi mudini bakola vorongoto munatta wahidi omaba weula kati Allah aga ibino nabe bakola tebisobola kwenkana muntu yakiza Allah na nakulwe nkomero nakola chi wajahada fi sabilillah narwana ni mukuli ya Allah la yastawuna inda Allah awe tebasobola kwenkana kana ewani ewa Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin ngamaliriza Sa'id ibn Musayyab عمر بن عبد العزيز عمر بن عبد العزيز عمر بن عبد العزيز يا جاكي نقفا عمر بن عبد العزيز يا كلهم بلو بسلام نابو الزايو أبا من يابن باتكم ميت خليفة وقتانو يا كلهم بلو بسلام نابو الزايو كومبي كومبي كوا على كبير نعاب وارك من يبغى النبي صلى الله عليه وسلم وين كان يعني بدأ موسى وبدأ زمان يعني بدأ موسى أبا تونا نبى وزكاة الدين ندم نتينتا وبسلام نبى فوغا ne yatuko kufa naita abana be bwaita abana be ni baba leta bagamba yali asemba yo bukuru yaine miaka 13 Sheikh Islam bin Taymiya yawandike chafa echo mu kitabo cha siyasa tushariya bagamba yali asinga yo bukuru yaine miaka 13 kakati nabakobi yababulira nga batudda wali kubulili namala nabagamba bana bange mugende muveo ngababuli dokti Allah kakati wa maloku babulira ebyo nabagamba baitu mali muslimine e baitu mali muslimina egwanika lyobusilamu properties zobusilamu nyingi zenina ziri mu ngalo zange nze sayininga zigende zisigalewo nze sa mpa nesiwa egwanika lyonna minister of finance ejude nagamba ne bana bange ele sente ziri omusizange sente za abasilamu bonna sinza zikwata nzibawe olokuba muli bana bange sinza zikwata nzibawe olokuba muli bana bange nolwecho mugende mimuke katwaliwo msajja avamba Muawiya yali mukulembeze nga mukuru msirikale nagamba ya amira almu'mina mukulembeze wabakiriza badde nsaba abana bo bano bakomeo ne bakomao namugabo badde ogamba ki namugamba badde nsaba abaana bo bano ndete dinari nga lunana oba kanana nzibawe nzibagabanyize asingo mfanaka bumbi munana oba lunana mbuwa abaana bo amirul mu'minina namugamba emali yo yagala okuwa abaana bange simanje mwajija sinza kukiriza abaana bange kubawa mali gye simanyi eva simanyi mali mwajijja wa mu bukulembeze bwammwe abaana bange izo bawe mali nga ya haramu kati naddira abaana be nagamba abaana bange nasongako omu bo
namugamba imma antakuna saliha fallahu yatawalla salihin. Mwana wangu inzo kubwa murongo ofu abarongo ofu bonna bali ku dini Allah balabirira. Namugamba wa imma antakuna fasika oyinzo kubwa gena kubira mono nifu fala uinuka ala maasiyatillah sinza kuwa sente zikuyambe ko kukujemera Allah tabaraka wa ta'ala. Nabagamba chuli wasuya jimba wadde bumunaba balongo fa Allah jabbala bila nebo munaba nga mbadde bono nefu sisobola kukwata sene nzibazi bayambe ko kolo bono nefu mugende nebavawa abana nga bato shesla muntami ya gamba baga banye byo bugaga bya Umar ibn Abdul Aziz nga amazo kufa yasemba yo kufuna ekinene yafuna nga dinari 10 itwale nga mutwalo gumu oba kaligamba mitwalo 10 na ye Sheikh Islam mutani ya gamba twa bara babana ba Umar ibn Abdul Aziz oluva nyuma lwe myaka nge yali asemba yo bwavu yaine nga 500 yali asemba yo bwavu nenga bagabana mutwalo yali asemba yo bwavu yaine nga 500 lwachi tata wawe yiye abateka ku kikume dini mu mukume dini ya mwebere namu Allah jabbala bila tiyabagamba kusente kubawa bya bugagga mukole kino kino temuchono la musigale ku dini umuna baba rongo naba ku dini Allah jabbala bila chovola ba abatu kulembera abarongofu bonna okutya kwabwe kwali kwebyo ebinzo okwono nachi eddini yabo nuri yokuna dako mdarsu endala ngenda kusomesa ebyonone eddini ebyonone eddini nabyo webiri barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.